Esiri abiri musatu zibule kuri sawa etanizo kumacha tuchali fena kumpoza Prime FM jesinzo tuliza kutupozera radio yo kumukutu gwachana mwaka muzamwenda Greater Masaka kumukutu gwachenda mu myaka muzamukaga tuli ku www.primary.co.ug tulina FM wesude walako ampuliza nebitundu amayengo gigatuuka ekutamo nafusibo tuliza kuita kumpereza yonna ekuyo kumpi back home etansi munaffe mujia naye twalabye nga ate ne panyizi mbotanso kuziba oluguudo luno oluyita mu Namaba Industrial Park ne lugweri eruyita n'atabulirwa ne luyunga in fact luyunga outside the setao kuita kukwagala ku primary school uyo panya paka ku Uganda Christian University Mukono olo waneno ngosazi wanene tawo muite gali yomuka ekujibeta Roofings Road abantu obasibyewo naye nga titukira kaisanyu kanji ikubanga bakedde okutambula mu kirabyeko nadamu saawa awo wakati wemu okutuuka saawa nga buzitwogeramu kakati n'okweyongerayo abasomi bangi batandise okuddeeka ate okukwata oluwummula olufundikira omwaka esonga ate oluwummula oluswitchinga ebibiina by'abasomi okudda mu bibiina ebirala eso kitegeeza ki okwongera okweteekateeka kati kabajeti kalina okukyukamukko muzadde munnaffe kati ez'essomero ziweddeyo then kati kola adjustment ewaka kuba luwembuto ezeyongeddeko ez'abasomi ate nga kibakakatako kati then okwongera munnaffe okwadjustinga naye nga ekisinga obukulu abutya abo tugenda okubeerawo nga ate era abaana ba mugaso ebaga nti okuwummula sikutuuka bongero kitegeerako nti just no break ya myezi ebiri nebwine ennaku nga ziizo kati then oluvannyuma bwekijja okusinziira munnaffe ati kitambule embeera munnaffe yeyongereyo okulaba nga ebintu bitambulira ddala campaign zavuganya kwa president sako nabo kise mu parliament zigenda maaso naye abawagizi tubasaba tubeere mu parameters ezabe ebyokwerinda waliwo jjo abo twasanze akali in fact stampede mu bitundu bya Katosi Jinja Road in fact Mukono Katosi Road ekitegeti tujita Mukono Katosi in fact Nyenga Gokonjiri Road wabaddewo kawo in fact obuwagizi bwa presidential candidate which is okay but bademu kusagula akalulu naye bano abawujja obunyama okitegedde gwani yakugamba nti olina obuyinza okuziba oluguudo nga si poliisi ekwasa amateeka g'oku nguudo just baana ba bulijjo naye nga bayimbiriza munnaffe emmotoka okitegedde ebbaasi zitambuza abasaabaze okugenda busukka Uganda egattako n'abantu abala bangi okitegedde so twalabye nga tetwabaddewo nsonga lwaki okwongera munnaffe okukitegeera ntiraga essanyu lyo n'obuwagizi no problem naye nga tutaataganyiza mulala kuba oyinza okwesanga ate oyina tegwokosa oli ayinza okuba nga alina obulamu bw'omuntu bw'ataasa motoka etali ambulance gwe gyomanyi nti ejja n'obugombe ekitegedde emergency ziba nnyingi si za ambulance zokka naye twalabye nga waliwo munnaffe okusaagira n'okuzanyirira ekitegedde ate baane bakusimula ku ndabirwamu ate ku mpaka baagala oveeyo gy'oli ngagamba okawulidde ekitegedde baga nti vaayo gy'oli era bw'osanga oli muganda nga amanye bitabutoba agamba omwana nzije mu mmotoka yange oli agambirawo nti omwana angobye mu ntambula yange ekitegedde kubanga bwe kyefaananyirizaako ate okusinza munnaffe ku mbeera emu ku ezo ezalabiddwako so tugamba tutya kibire kya bukkakkamu temusoomoza babyakwerinda kabakole ogwabo okwongera otulambika sako n'okutulungamya then munnaffe embeera etambula ebiri ebitera okujja waliwo desike mu gakiiko ebyokulonda ey'okwemulugunya okitegedde zino ebibaga nti ate gundi ono kandidate gundi akola bw'ati omuganda nga ebijja kuba tebitambula nakunnyonnyodde jjo nti mukole y'okugonjola obutakkaanya okkiriza ne bakkuba empi ku matama gombiriri okitegedde si lwakuba nti kyobeera oyagala naye otaddewo embeera egyoyinza okwogerako nti kati oyagala wabeerewo kye bayita akalembereza okitegedde waliwo ekigambo kye batera okukosa sijja kyogera naye ofubanga nnyo okulaba nga wabeerawo kye bayita obukkakkamu embeera etambula okitegedde embeera etambula tuwalinnyo mutawana gwonna mu mbeera ensi okutambula basibe ne banyabo aluyingira olunaku olw'137 gye bayita special military intervention ensonga za Russia zino ndowooza nina okwongera okuzinyonyera kubanga era bwe weetegeeza wano ku feedback yange ya WhatsApp
ebibuuzo ate ebyongerera okujja. Abamu tuli ku PGM era alaba basigala naye tujja gezaako kunnyonnyola akitegeti agigenda kwera emyaka ena ngenda kusoma omwezi 24 February omwaka ogujja gugiwera emyaka ena. Olutalo si lwa kusaaga okitegedde neribadde ebbujje nga lyakazaalibwa nga olutalo nolutandika libayita nsogera mu kindagaate nokugegenya okuyiga okwatula saako n'okulukunya ekalaamu. Bw'osanga abaana abangu ennyo abaatuse n'okuwandiika erinnya nti omwana eyazaalibwa nga Russia tewakudde olutalo ku Ukraine atandise okusoma elementary wanene wana wasooka wa amaze okwanjulirwa zirangi ennukuta n'ebintu ebirala bingi sikyongera okulaga nti ebbanga gwanvuko. Era omusajja n'akubuuza naga nti kaakati kyonna ekyetaagisa kirina okukomekeza olutalo luno oba mu bulungi oba si mu bulungi kirina okuggwa. Oba okitegeera kuba kati omusajja agamba nti kigenda kwera myaka ena. Bw'oba kale wali oyagala wabeerewo akalembereza lyali kkubo kiri wakwata. Oba okitegeera olega nti watema mpenda ki ezaali ziraga nti wali oyagala enteeseganya ez'emirembe zigende. Kati wabeerawo oli agamba nti nedda tetukkiriza kino kukiwaayo olw'ensonga nti naye nga jjukira kyongera kuwanvuya ebbanga lya lutalo kisuke n'emyaka ena naye nga tewali kigendeerwa. Kati lengera munywanyi mu African Union ensi ya Sudan Khartoum yaliko bwe yali etuuse kubanga Sudan Khartoum yali matabuta nga tebanakusalako Sudan yo Maserengeta kubanga ebyobugagga yali ekukumba mu gutundu kunene. Kati amafuta agasinga obungi agasigala Maserengeta bwe gagenda mu Sudan yo Maserengeta kati then Khartoum nesigala kukola bwa zaakayo ku midumu egiyitamu ate ogatwala mu mawanga amalala okugalongoosa n'ebirala. Ekisa zino South Sudan esasula Khartoum gye bayita transit fees oba transit levy musolo transit tax. Amafuta egava Maserengeta gayita mu Khartoum then nigolekera eri Port Sudan in fact ku mwalo guli oguyinanye ennyanja Red Sea okitegedde Port Sudan awali ebyobusuubuzi ate embeeri ziri zigagadde zigongerayo ongera munafu okukola emirimu. Kati kyongera okulaga nti entalo tezirinamu kalungi konna bw'ogatagattamuko omanyi etugenda mu kalulu nteyo kigamba in fact twakigamba abantu wano nti bw'ogezaako okuwakula olutalo oyinza okwejjusa obulamu bwo bwonna Katonda bw'akuwadde ku nsi nga toleze yadde kalembereza k'essanyu nate ne bwali otuuseeko kubajjukira mu lutalo ebiseera ebisinga omwavu n'omugagga batera okubeera ku PGM kubanga olumu bw'oba obadde mugagga nnyo ebiba byabanyagulula kuba buli muntu aba amanyi nti gw'okirina ne bagenda babisaanyawo n'ebirala bingi nnyo. Kati kitegeeza nti mu lutalo omugagga talina aba tali mu maka ge aba takyaweesa ssente okuggyako ziri ze yatereka eyo leverage etera okujja eyo. Kale no bannange akagamba okakulu nnyo bitandika ng'ebyokusaaga naye gye biggwera ebira bisibu nnyo era oli wagamba nti kuuma emirembe. Era aliwo omubaka omu agusijja kwatukiza yagamba nti newankubadde tuli ku ludda olwabula gavumenti twagala nnyo gavumenti ekyuke naye bwe kiba nti tekyuse mu mirembe tusooka ne tukireka kubanga ate ekinyonnyola ku ekyo kiyinza okubeera ekya kuba ebyokulabirako ebiri ekitegete bibaddeko Libya bibaddeko in fact kati biri mu Sudan yo mambuka nti amawanga go tegalina bakulembeze era mu abayizi abakola ebibuuzo naddala ku byafaayo ebyasemazi ga Africa ensi za semazi ga Africa ezakola enkyukakyuka ez'omuggundu ne bakyusa gavumenti naye nga tebanakuzawo gavumenti ndala. Ensi eya Libya esaako n'ensi eya Sudan Khartoum wali wakubuuza nti pulezidenti wa Sudan Khartoum yaani kisegeti so kyongera okulaga nti political vacuum olumu byakwegendeeza
so nabo kitampuliza agamba nti enkyukakyuka zijja zokka ensi zibeerawo kati ngeko ekyokulabika Uganda weeri myaka egiddako weeri negiriddako just generations zikyuka so byonna byagala mpuliza bijja kubeerawo naye nga kibayita okwata kkubo lya mirembe yensonga yokka gyoyinza okwogerako nti awo onyumirwa naye ate bw'obanga ofuuse momboze ate gwogamba kale singa tetwakola bwe tuti kati okwejjusa naye nga tukyakyusa ate kiwayonoona obanga tosasobola kuzzayo gye wava eri muganda ngaawo bagamba olabisa asatu gana agakuli ku mutwe then olabisaamu n'obwongo obutegedeko obwongo bukulowoleze ate n'emikono gijjeko ebimu ku bikola byolowooza binokola kitambula bulungi nnyo kakati wakati mu nnaku z'omwezi 26 Russia esasulidde ku Ukraine era bwe kitegerekese nti erumbye Kyiv kibuga ekikulu nettamu abantu 7 so n'okulumya bwe ddala 21 so nabwe kitampuliza bandi babajje mu bifunfugu era President Volodymyr Zelensky nategeeza nti ebikompola Russia byalagiriza nadda ku kibuga ekikulu eky'e Kyiv ebikosezza nnyo ebizimbe omusula abantu residential saako n'empeereza egatta abantu abangi civilian infrastructure era nabwe kitampuliza minisitule y'ebyokwerinda ya Russia netegeeza nti mulala ffe tukoze massive strike nadda ku bifo ebyokwesasuza kati kitegerekese nti n'ekitundu ekimanyiddwa nga Krasnodar ekya Russia nayo kyalumbiddwa era nga nabwe kityo n'ennomba eza Ukraine mu kitundu ekya Zaporizhzhia kati Zaporizhzhia Russia kyefungamyemu erumbaganya ekitundu eky'amasannyalaze ne gavaako kumpi abantu 4,000 kati bali mu nzikiza so tebinnagwa kitegedde bya ndagirize olw'ensonga nti twanabirawo kalembereza kati kyongera okulaga nti buli lukya situmanyi oba takitiki ya lutalo abasajja bakulaga nti buli kaseera akagwa byongera kaluba mu kkono okwongera okunyigiriza okulaga nti olutalo lulina okukomekerezebwa era kati ssaawa zino kati nzoomu abagamba nti olutalo lulina okuggwa okitegedde nti bw'omubeera n'obutakkaanya ne busukka omwaka emyaka 2-3 negigenda ne 4 kati then wabeerawo ekizibu katono wagambira nti bw'ogaana okuva mu kizibu kino ng'ate nze nkuwa obuyambi buyinza okuba obukuwaganyaza bwekikulema ngenda bukujjako tekabeera kakakuluzo ka bulabe nnyo wabula kwongera kukubako nfuufu nti kisobokera ddala omusajja munnaffe ayinza okuba kyagala kyekituufu so bwe twasembera mpuliriza ku nsonga ziri 28 nabadde mmaze okulaga ensonga eya Russia bwe baje mu nsonga 28 bwe kigikakatako okuleeta etteeka nga tegenda kuddamu kufuuka ya bulabe eri Ukraine saako n'amawanga aga Bulaaya Russia tenakwanukula bwe ziba ng'enteeseganya zino zino ensonga ezafulumye nga be bakungu ba Russia n'ensinkano ya Vladimir Putin ne Trump mu Alaska n'ensinkano ezasooka nga zizavuddemu bino kati kyongera okulaga nti bo tebanakwanukula bakyawuliriza nga onoga nti okasujinja mu kisaka owulire zinaaluma then zembeere zeziruuka kati so nabwe kityo ampuliriza America ne Russia mu nsonga 17 nasembedde jjo nga zisuubiza okwongerayo nsalessale oba okwongezayo ebbanga ery'endagaano ze bayita treaties naddala ku byokulwanyisa bya nuclear nakutegezaako nti Russia mu nsi yonna yeesinga nuclear kati gye bayita start one treaty eyo ndagaano bagiteekako omukono bagenda kuzizza bujja era nabwe kitampuliriza nga bagamba nti Ukraine mu nsonga 18 ejja kubeera ensi etalimu nuclear gye bayita non-nuclear state okusinziira mu ndagaano ezigenda okuzibwa obujja oba okutaganjulwa gye bayita non-proliferation of nuclear weapons NPT nga Ukraine balinga gye bakuddemu amannyo ku nsonga ezimu erina kubeera kyesirikidde ku nsonga ezitambula bwe bange neeyisaawo bintu ebisinga obungi kaakati ensonga 19 Zaporizhzhia nuclear plant
egenda kuzzibwawo naye nga erabirirwa International Atomic Energy Agency eno y'amasannyalaze era nga nabwe kitamasannyalaze gegenda okufulumya gagamanyizibwa wakati. Russia etwalako ebitundu 5 ku buli 100, Ukraine esigazako ebitundu 5 ku buli 100. Zaporizhzhia nuclear plant egenda kuddamu zimbibwe naye nga specific purely strictly masannyalaze. Masannyalaze ga nuclear gakola mu nsi nsinga kyabali bakinzike China. Nuclear masannyalaze gakola n'amawanga amala mangi. Kakati ensonga ya 20 amawanga gombiriri kyakiriziganyiziddwako oba kigenda kuba kyakukiriziganya okwongera okutukiza enteekateeka z'okusoma okw'abayizi mu masomero mu buwangwa bwabwe mu nnimi zaabwe awatali okunyigiriza. Kakati endowooza z'abanazi Russia zeevumirira nti Ukraine yazinga ng'ezikopye zirina okuba nga mbagirawo zikomezebwa. Iyo condition zibaita nazi ideology. Nazi ampuliriza eri eyatambulirako nnyo obukulembeze bwoli obwa Hitler mu Bugirimaani. Kati ndowooza zampuliriza agamba nti mu buwangwa neno mu zibaita educational programs curriculum yonna eriko ideology ya nazi bitibigenda kukola. So nga ate amasomero gonna mu Russia mu Ukraine kasakiba nti gali mu boundaries ziri ibaga nti kakati awo gagenda kubanga gatta bonna. Ensonga zinampuliriza yakatwegattako America yazifulumizza naye zebagala Ukraine egoberere ekkiriza emirembe gibeerewo wakati wayo ne Russia. Kale kitegeeza nti bimu ku byama ebyasomolwa Russia kuyinza okukkiriza okulekerawo olutalo. Kati abamu bagamba nti ekimala kimala biweebweyo kigende. Muganda wa abantu bakaanira ettaka naye nga walisanga ku nsi. Katonda nakosa n'ofuna ssente n'oligula naye atuweeka ng'ofiidde mu nkaana z'ettaka. Kagira bwe kityo zino enkaana z'ettaka eziriko amawanga ziviiddeko bannaffe obulamu bw'abantu okulugulamu obulamu. Essaawa zino weewunye Ukraine erina kyegamba nti bino ebitundu sikiriza biwaayo naye ng'ate kantu bw'oba ng'ofumiitirizzaamu bw'oteeka ku minzaani bw'oba ogambye nti kale empanise kino kankireke nze nebitambule bino okulanga ebintu bikyukamuko obaolyawo. Kakiramugiremu wensembe ku nsonga ya 20 amawanga gombiriri mu ndagaano eno galina okunyweza program ez'ebyensoma educational programs mu masomero sako ne bantu ba bulijjo naye nga zigendera okubawo okumanya ku buwangwa bwabutali bumu naye nga ate zibajjamu okusosolegana n'embeera ez'okwerumaaluma racism emanye kino ekirwadde kiri mu nsi muno obaolyawo. Ukraine mu nsonga y'ebyenjigiriza ku point endala egenda kugoberera ennambika y'amawanga ag'omukago ogwa Bulaaya naddala ku kye bayita enneeyisa y'abantu oba enkwata y'abantu mu nzikiriza ez'enjawulo ssaako n'okukuuma ennimi linguistic minorities ennimi ezitali abantu nga si bangi aboogera ennimi ez'enjawulo nabo bateekebwamu ekitiibwa. Amawanga Russia ne Ukraine era ku nsonga z'ebyenjigiriza bagasa in fact galagiddwa obutaleetawo mbeera ya busosoze naddala mu byensoma. Ekitegedde bino bya Ukraine bino bya Russia so nga balaga nti wabeerewo ebyenjigiriza ebibagatta naye nga tebigezaako kuzimba enjuyi zombiriri. Nekali ke nayogeddeko ensomesa ku ndowooza z'abanazi ez'aba Adolf Hitler ezo zaweereddwa mbagirawo si mu Russia si mu Ukraine. Katoli atusena okugamba toba zino ensonga Russia yazikoze kati ensonga erimu egumba yeno wano namba 21 territories ebitundu awo wali kalumanywera bikirizibwa tebikirizibwa. Ekitundu kya Crimea Russia kibba ku Ukraine mu 2014. Donbas omuli Luhansk ne Donetsk bigenda kubalibwa ng'ebitundu ebya Russia. Bitundu ebya Russia era nga bagamba nti n'awamu America ndowooza kuma interest za Ukraine. Ekitundu eky'e Kherson Zaporizhzhia ampuliza bakugamba nti bino bigenda kubeerako line yinza okwogerako nti
kigenda kumanyibwa bigenda kubeerako kibaita red line nga baga nti luno oluuyi Russia akwatako, luno line eno Ukraine ekwatako, Kherson gatako ne Zaporizhia. Kati Russia ampuliriza egenda kwejjula mu bitundu byonna byefungamyemu nga si byogeddeeko, bwetabeera Crimea, Luhansk, Donetsk, then mu Kherson, Zaporizhia, naye ebitali bino then ebirina okwejjulula ng'evudde mu territories n'ettaano, kuba bagamba nti erina kuba Crimea, Luhansk, Donetsk, Kherson, Zaporizhia. Russia erinawo omukono nti outside 5 regions zino zemmenye egenda kwejjulula. Kati ebitundu Ukraine birina okusigaza. Nakireese jjo nti akusinga amaanyi akubusa ne gw'okutte. Musajja ajjewo n'akubayo emmondo n'akuwambako ampuliza ebitundu. Nakulaze nti Crimea kati yegenda kuwoza, in fact yawoza emyaka 10 bukyanga bagiwamba. Kati gigenda kuwera emyaka 11 kuva 2014 2024 myaka 10 kati gigenda myaka 11. Russia yazimba ddala n'olutindo olw'ekashi oluyita ku Black Sea nga lujja butereevu ku Crimea. Kati kitegeeza nti olutindo luno lulinga ng'olwakola mainland egatta Russia ku kyondo kino ekye Crimea. Kitegeeza nti kyo confirmed. Volodymyr Zelensky yalaga nti nedda tukkiza kutwala kintu kyonna, yali yakikonyeeko n'agamba nti nyama ntono kaana eri mu nkwawa ne weebeera yakkapa oyinza okubeera olusozi gambalagala. Kaakati era kyakkirizganyiddwa nti abalwanyi ba Ukraine bagenda kuva mu bitundu gye bakyefunga ebitundu bya Donetsk, kuba Donetsk mu ndagaaniro bamugabudde Russia, era nga nabwo kityo akatundu ke bakyalinako control mu Donetsk Ukraine bagiragidde mu ndagaaniro gy'amagye, era nga nabwo kityo eno gye bagenda okwejjula babadde bakyakwatiridde kagenda kubeera nga ka buffer zone, demilitarized buffer zone, si ka Ukraine si ka Russia, naye nga kali awo kafa kali neutral. Era nga nabwo kityo ekigenda ntegereka nti ebifo biri Crimea, Luhansk, Donetsk, Kherson ne Zaporizhia bigenda kubanga bikakasiddwa ensi yonna nti ebitundu bya Russian Federation. Okategeddako muganda wa omusajja ebitundu byayagala binginingini byabiremeddeko, era mujjukire nti mu Donbass awali Luhansk ne Donetsk Russia kubayo akaluka ekikungu, era bannansi abasinga obungi kumpi ebitundu kirala nga bagamba nti affe tuwagira Russia ebeere mu control, kubanga Abarussia bangi abali mu Donbass. Kati mukube emundu omusajja alinganga akakasa nti ebitundu abitwala. Jjukira Ukraine tejja kugenda mu NATO okusinza ku nteekateeka zino, era abatunzi bagambye nti bateedewo kapete myufu eri Russia etambulireko etuuke gyeraga, naye ng'atabamu bakikirese mu mutima nti katukomekereza otawula emyaka 4, kubanga kyalabiddwa nti omusajja ng'era Prime Minister wa Hungary Viktor Orban yagambye nti newe buli baddi Ukraine terisinga Russia maanyi. Kati okusinga abantu babulijjo okufa n'ebintu okwonooneka n'abantu okubeerayo nga tebalina ssuubi mu nsi yaabwe, lwaki tetukita? Be basajja abakkirira mu conflict resolution ezizingiramu okufiirwa ebibyo naye ng'onoonya mirembe. Kakati ensonga 23 Russia bagiulagidde obutalemesa Ukraine kukozesa mugga Dnipro naddala ku mirimu egy'ebyobusuubuzi, kuvuba, kuggyako mazzi n'ebirala. Era nabwo kityo n'endagaano bwe ziri ampuliriza ezigenda okusobozesa Ukraine okukozesa amazzi ag'eriyanja Black Sea okusobola okuyisaako emmeeri ezeetisse emmere ey'empeke ekubala Ukraine giyina mu bungi, bukooni, emberenge, eŋŋaano n'ebirala. Ennamba 24 akakiiko akagenda okukola ku mbeera ez'obuntu Humanitarian Committee kagenda kutondebwawo, kagenda kukola ku bino: abasibe bonna abalamu n'abafu buli luuyi luweeyo abantu abatali baabwe, gye bayita exchange, prisoners ne bodies. Abantu abulijjo abaasibwa oba abawambibwa mu mawanga gombiriri okuli n'abaana, buli muntu ajja kukwata abalina abazzi, Russia eweeyo, Ukraine eweeyo. Era mu ngeri y'emu bataddewo n'enteekateeka egenda okugatta famire gye bayita Family Reunification Program.
mwana we yakubulako wawulira ali mu Ukraine then Mutebi agenda okudda ate mu nsi ya Russia. Kati ate n'ekirala ensonga endala yiino nti wagenda temebwawo empenda ezigenda okukendeeza kubonabona kw'abantu bano abaafiirwa eŋŋanda gundi yanfaako siina bwe ngenda kutandikira bwe bityo bagenda kutema empenda ezigenda okukendeeza kubonabona kw'abantu naddala abakoseddwa olutalo olugenda mu myaka ena. Then namba 25 Ukraine erina okuteekateeka okulonda okwabona mu nnaku 10 ekuba ssaawa zino Volodymyr Zelensky yakaweweevu nga afugira mu tteeka lya ntalo martial law naye ng'ekisanja kye baamuwa kyali kyaggwako dda. Kati ssaawa zino era Trump yamulangira n'agamba nti gw'olabika oyagala kusigala pulezidenti ataliiko kalulu outside the mandate ey'abalonzi naye nga tebannansi bakkiriza nti nedda omusajja oyo ayeewo omubiri okubeera mu nsi ey'amatongo emyaka ena kyovulamu omusajja yazira amasuuti okitegedde bw'abeera nga agiye suuti yeefaananyiza essuuti ebeera nga kawunda suuti naye nga nzirugavu kuba akyatambira mu mbeera ey'okungubaga. So Ukraine ejja genda mu kulonda okwa bonna mu nnaku 10 gy'emyezi 3 n'ennaku eziyitamu nga ziizo. Olwo nga kitegeeza singa endagaano eno beetandise okukola mu namba 25 kati era mugire mu namba 26 nti enjuyi zonna ezibadde mu lutalo zigenda kuweebwa ebisonyiwo amnesty okutta abantu olw'okuwonoona ebizimbe n'ebirala bonna bagenda kusonyiyibwa era nabwe kityo tewajja kubeera wawawaabira nti wankuba essasi neontemako okugulu ate nga mwali mu lutalo. Bino byamazina ga nkima bugikoonako emikiira togamba nti ate akubanga weetabye amazina g'okimanyi. Namba 27 endagaano eno ampuliriza ginjogeddeko ensonga nga bwe nazitandika 28 zirambikiddwa mu mateeka. Endagaano eno erambikiddwa mu mateeka era nabwe kityo okugiteekesa mu nkola wagenda teekebwawo akakiiko ke batuumye Peace Council kagenda kulemberwa pulezidenti wa America Donald Trump ng'era bwe kiri bwe yakikoze ku Israel Palestine Peace Council era ng'ekulemberwa ye ekubirizibwa ye then n'aba ne bagoberera. Kati nga bagamba nti bwe wanaabeerawo asagira mu ndagaano eno awo natti zijja kuvaayo nga zize kulumira ddala. Ensonga esembayo namba 28 enjuyi zonna bwe zinakkiriziganya ku kino eky'ensonga 28 teri agenda kuddamu kukwata ku mmanduso era nabwe kityo bw'atandike kubeerawo ensonga zigenda kuyitibwamu bwe tugenda okukwasisa endagaano eno. Olutalo naaba teruwedde kati olusozi gambalaga lwe luno Ukraine eyanukulira ku nsonga zino. Volodymyr Zelensky yasinkanye abakungu ba America mu magye wiiki ewedde okwongera okubaganya ebirowoozo ku bbago lino ery'ensonga 28 era mu mpimpi n'atuuka n'okwebuuza Russia yalikoze oba America. Kati musajja ng'agamba nti naye lwaki tebaatwebuuzizzaako banywanyi aba Bulaaya ssaako naffe nnyini aba Ukraine. Naye erabira nti n'ensonga ziri ezigenda okutebenkeza Israel Palestine era America yazikola okitegedde. Kati omusajja agamba nti olutalo lutambudde emyaka gigenda 4 Bulaaya ebaddewo mubaddewo lwaki lubaali terukomekkerezebwa. So nabwe kityo Zelensky we yasinga n'abakulu abo n'abagamba nti America ereese ensonga zaayo okukomekkereza olutalo bowe balaba ye n'ategeeza naga nti kale katwongere okwetegereza butya ebinaabeera. Kale kitegeeza nti okugaayagaayamu kwe kugenda munaffe okusalawo biggwa bitya bitambula bulungi oba tebiggwa okitegedde muganda wa naye kali kakulu nnyo olutalo lulina okukomekkerezebwa ate nakusinga amaanyi akubisa gwokutte kaakati kuba kati South na Ukraine eri mu kattu singa egezaako neyesikikiriza ku ndagaano eno oyinza n'okuwulira ate ebirala biyinza okufaanako ng'ebya Angola Bajona Savimbi oyingire mu ndagaano ez'emirembe ate olabika nga addayo mu nsiko yafundikira musajja tawumiddwa na ku ntuuyo ze z'olutalo ez'obuyeekera naye Ukraine bagiraalise akasente kano ak'obuyambi mane yane eyinza okubeera mmye